Nasala wo kwetika abayimbi ba gospel. Yes, sir. Aba misiri bonna General Salim Salaba sisinkanye. Nafe twagala abayimbi ba gospel. Nafe atusisinkane. Mwina bizibu ki? Ebizibu bingi nafe twafiirwa mu bivulu. Amakanisa magale embeera nzibu nnyo. Neka kati twade tusubira mwe mwandi tusabidde ndwade nezwanga zigenda kati ate wa jeno eno nayo kiwandikeze mbasumba katonda koze sabantu katonda koze sabantu kola chi atenga ndabo kutya ebitabo bitabo bikwatagana na chebyo zino filo zaba yimbi ate zino zim just ebimu kubentambude nabyo kuba bizito wa abayimbi ba gospel banji nyo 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 osubira tu kadi simanyi na yenyeze banange sigudde dalu amanya ne dobozi nze president lane president wabayimbi ba gospel mugwange ya Uganda eranga we mundaba wano nchali mumbera eyo kukungu baga mwena abasomi ba bible muchimanyi to muntu kasta yambala ekutia ngali mu bigere ne yesige vu eyo mbera ya kukungu baga ndigulu esawe eno nga we njogera eranku te files zange ezabayimbi era ne certificate eza registration nyenda kusisinkana General Salim Sale era nebaza mukama olwa appointment nyenda kuba nyamba devwenti nganze nanyumye banange ngabwe munyonyola embera abayimbi ba gospel je bayitamu embera ebanyigiriza mu season eno eya COVID-19 pandemic era nzikiriza mukama nti nyenda kudda Kampala na mawulira malungi era mwena abayimbi ba gospel mbazamu amanyo olwalero nti nkomawo ne testimony mulinye lya Yesu amina.